tuwako kukunulia plan ya teka teka the ministry mu teka teka zeze nja ulo nadala togeda kuzovyo ulamu togeda kubienjigiriza togeda kukula kwa na yabantu togeda kufise mama nabagereka teka teka ya mwerietia na mutayi kajuganti bino bitu wakalo kubantu tongeda kutukiriza nga sawa sajia buwatu lungamia neanziza neanzege tu kole mili mujafe nga tulambikibwa na mutayika na mutayika abiri mwabiri mwesatu okutuka mwabiri mwabiri munana eranga ebitongole ekyenjigiriza n'ekyobulamu buli kimu kyalagirwa kubanga ebimu bye tukola sigandi tubyeyagalira biragire okuva mu na mutayika nga bwe yatulambika ebyobulamu biri mu kirubirirwa namba munana nga kirubirirwa kinene nnyo kiri okutumbula obuweereza eri abantu mu byobulamu okuteekawo embeera esobozesa abantu mu Buganda okufuna obujjanjabi obusoboka ate nga bwa mutindo kati kyekyo ekiragiro kwe tutambulira ne tukola ebintu bingi nnyo nga munange bwe yalambuludde okubeera mu ntegeka tulabe nti nno waliwo okuwabula waliwo okuyigiriza tuli ku byobulamu waliwo okujjanjaba waliwo okubudaabuda okubudaabuda nno okusinga kuli nga twerambise nga tuyita mu ofiisi ya maama n'abagereka tubadde n'ekizibu era tukyalina ekizibu kine ekyemitwe kye bayita mental health ekyekyo okusobesebwa mu bwongo ebyo byonna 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 nga tubiyitamu ekiruubirirwa kulaba nti abantu ba Ssaabasajja bafujjanjabi busoboka atenga bwa mutindo baddemu bonna bonna babere balamu ate basobola okweyonga ku lugendo olwo olw'okuzza ku ki ku ntikko ne tubayigiriza okulya obulungi ne tubayigiriza okuba nti nno balima emmere kwegaya ebyo byonna byonna bigwa mu ministry yaffe kale amakatala mangi tuweza amakatala mangi ddala bw'ogenda mu byenjigiriza tuli mu kiruubirira namba mwenda nga kitulagira okwongera omuwendo gw'abantu abatuusibwako ebyenjigiriza ebisoboka ate nga bya mutindo ekigambo eky'omutindo mutindo kikulu nnyo ky'ovulaba nti nno tulina okukola ennyo kati yunivasite yaffe yiina eri baagiwadde ekiwandiiko ekyenkizo ekigifuga kyata kaakati tulina okulaba ng'emitindo eno yonna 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 okuva mu nasale Ssaabasajja ayina amava mu nasale tulina ebamunaanika eri twalizimba ne bannaffe bannamikago abettanira abantu ab'omukyalo okufuna ebyenjigiriza ebya wansi babayita iread ne tubeera n'essomero lya primary wano lubiri n'abagereka primary school aga secondary asatu ate ne tubeera n'amatendekero amalala abiri agagoberera Mutesa One Royal University kale nga byonna byonna ekintu ekikulu teri mwana wa Buganda yalisigaddeyo nga tasomye ate ng'alina okufuna okusoma okw'omutindo kyekiragiro ekitutwala mu namutayika 2023-2028 wewawo amukowe eri ebyenjigiriza amukowe eri ebyobulamu tulabige twatandikidde omukulu nga tunyonyola mu nteekateeka kati mutunuulidde ki mu omagala okusenvula okusenvula kuno kwe twagala kwe kulaba nga amalwaliro ga Ssaabasajja gano gazimba nga gaggwa era twebaza Ssaabasajja agazimbye nga bwe babagambye ekyaggwe waliyo ennyenga tulina ebusira eryaggwa eryo ery'ensangi ebulemeza ekalasa waliyo ebuddu mukungwe nayo waliyo erizimbibwa gatuuse ku mutindo ogutuuka kati okuyingizaamu ebyuma n'okukola ki kati abo bannamikago we bajjiramu n'abalala abakugu bannaffe abalina okuweerezaamu wabuuzizza nti nno ffe tunaagekulemberera olw'okuba Ssaabasajja alina abantu be ate n'okulaba enkola ennuŋŋamo kati Ssaabasajja yalagira nti tufune bannamikago kaakati twafunyeyo munnamikago eyasookedde ddala eyatutta eddwaliro ery'ensangi n'ery'ekalasa yobuladde Medical Research Institute eryo yalitutte agenda kuliddukanya bw'aliddukanya waliwo ebiragiro nti zino endwadde abantu ba Ssaabasajja bwe bajja basasulayo akasente katono zino endwadde bwe bajja balina kukeberebwa bukeberebwa balina kujjako omusaayi kwegamba entegeragana eyo weeri baweereza n'abantu ba Ssaabasajja bafunamu n'obwakabaka ate nga bulaba ng'omutindo gweyongera
So inteka teke nteke na kubera ya busere. Tesi ya busere na akatu. Njabi, buwa mutindo. Obudia janjabi nga buwa mutindo. Nga buwa mutindo. Yesevo. Wewa. Dokita, insanyo sukulaba. Babu tegeze zanti mweba muka teaba kwa lagana ne ministry yevyo bulamu. Wanomba kabaka wa Buganda. Okulaba nti mwongi doku ya mbaba ntu. Edanga ufamudua lido odie mulago. Uwemba deni tunulevi ntibyo ina wana kumeza. Tuse nimbie tegeleza, ninga nkubo kufana nye mabega. Waluwa bantu wenzizenda boboli yao. Ngabalina ebizibwebo byebimu njaga tandike nente kateke yokunyonyola ate ekizibwecho nadala mu takateka mu yabasawo bamagumba ne yanziza sebo mtesti sero mwanzo wa program kitemagwa dirisa lirinya lyange ngabene yanju denga kulya mudwadro eliye mulago mu kitongole eki byamagumba tujjanja bendwa dezo nezo kwata ku muntu ngaina obuzibu ku magumba nyingo migongo abamenyesene babifunye mu mbera gitugenda toyongera okula naye tuyinawo abaana abazaalibwa nga balina obulemu ku mibiri gyabwe. Obulemu obusobola okubeera mu bitundu byonna ebituli ku mubiri gwaffe nga ku mutwe omwana n'azaalibwa nga omutwe munene oba gulimu amazzi ku mugongo omwana n'azaalibwa nga alina ekizimba ku mugongo kye tuyita spina bifida omwana n'azaalibwa nga nakimu wano ng'omumwa tegwegasse bulungi naye wansi ku bigere tuyinayo kye tuyita abazungu bakiyita club foot y'omwana okuzaalibwa n'ekigere ekifaanana bwe kiti mu Luganda tukiyita zaamufuula omwana azaalibwa n'ekigere nga kikyamu nga kino kyenkuti mu kiraba abatulaba abatuuliza obuuliza nti kiba kyewese nekifaanako ng'ekijanjaalo bwe kyandifaananye omwana abazaalibwa n'ekigere kino tukiyita club foot obujjanjabi bw'ekigere kino tubuyina mu ddwaliro e Mulago n'amalwaliro amalala gonna amanene agali mu Uganda aga gavumenti n'agobwa nanyini aga bulijjo mabega kaawo twataddewo enkolagana ne ministry eya Ssaabasajja ekwala ekwataganya ku byobulamu era tutandise era tuyingidde mu malwaliro ago tugenda kutandika nayo okuwerayo obugenyi bwaffe buno ekigere kino omwana abazaalibwa nga bwe kiti tukijjanja batutya kijamba kwakyo kutereeza butereeza kunyola bino ebinywa eba byetuzze kuza abantu beebuuza kiki ekireeta ekigere kino okubanga kikireeta kikireeta tugamba tetumanyi ansa ntuufu lwaki omwana azaalibwa n'ekigere bwe kiti eba nteekateeka ya mukama nti omwana azaalibwa n'ekigere fanana bwe kiti yesi naye ate amawulire amalungi nti obujjanjabi bwe buli era busoboka ate bwabwerere mulalo gaffe yonna gye tuba tugenze obujjanjabi obwo tukola tutya kunaanula bunaanuuza ebinywa bino omwana azaalibwa nga byetuzze ne bisika ekigere okukijja bukyandibadde kituufu nekikyama tunaanuula bwetutyo tumala okunaanuula ne tusibako plasta ffe gye tuyita plaster of paris aboogera oluzungu bagiyita pop olusi gye tuyita sementi bwe tusibako plasta eyo tumala wiiki emu ne tukyusa ne tujjako ne tusabako paka ekigero kitera tugenda tunaanula bunaanuuzi amagumba gonna agateekeddwa okuba mu kigere ekyo gabaamu n'aboolaba kino nti amagumba gonna mwegali kye tukola kunaanula bino ebinywa eba byetuzze ne tugenda nga tutereeza paka lekituuka mu kifo ekituufu ekyandikino okubeera bwe tumala okujjanjabwa okukitereeza nekituuka we kiteekeddwa okubeera ebinywa bino bisoberera okuddayo ne byesika ne kiddamu ne kikyama okwewala ekyo okudda ekigere ekyokukyama abaana tubawa akagatto kano abantu abamu bayinza kuba baali bakalabyeko agatto no katuyamba nti ekigere kye tujje mu mbeera ebadde bweti nga kikyami ne tugenda nga tukigolola tukigolola notereeza notuuka woyagadde nti weewati bw'otakikwatirayo kijja kuddayo kati akagatto kano katuyamba ekigere kyo kikwatirayo ebbanga lye twagadde tukalekako omwana n'akambala okumala ebbanga lya myezi esatu ng'akambala misana kiro misana kiro misana kiro naye bw'amala okuteera bulungi emyezi esatu nga giweddeko ne tusigala nga tukambala kiro kyokka omwana ono tumulondoola tugadda ku myaka ng'ena oba etaano ekiba kizzeemu ne tukikwatirayo mangu ne tukitereeza kye tuyita obujjanjabi bwe tuyita obwa ponseti kira foot management ponseti ye dokita yatuyiiza enzijanjabi eyo era tujaguza olunaku lwe tuyita World Club Foot Day lubeerawo nga ennaku z'omwezi ssatu buli mwezi ogw'omukaaga n'olwokubanga ssatu juuni wano lubeera lunaku lw'abajulizi tetusobola kulukuza fe tulwongerayo ne tukaanya olunaku lwe tugenda okulukuza era olw'omwaka guno twasazeewo tugenda kulukuza ku lwokuna lw'olujja ennaku z'omwezi abiri
umusanvu bitugenda kujaguza obankwite kujaguza okusere okumumeroetinga World Club Football naye atitwasaze wundi tuleme kulonda mu club football yeka ne tuliita olunaku olwoku kukulirako awareness okumatiza aba okulaga abantu bonna okutegeeza tuli solution ku bulema ku bulemu abaana bazaalibwa nabyo kati twagaseeko n'obulemu obulaka tulinulujja kubeera nga n'ebyo tugenda kubyogera kuti lujja kukola kira futu yekka nga byonjogedde nti omutwe omunene gulimu amazzi spina bifida kizimbe ky'okumugongo left palate kye tuyita nakimu n'obulemu obulala bwonna omwana basobola okuzaalibwa nabo twagala omwana waaba azaaliddwa nabo aleme kubeera nti enkomerero yeyeeyo abantu batwale abaana abeera obujjanjabi gye buli obujjanjabi bubaweebwe batereere tetwagala mwana azaaliddwa na bulemu akule nabo ngaate waliwo obujjanjabi busobola okumuweebwa dokita ku nsonga yennyini bwetugamba nti omwana asobola okuddamu n'akyuka waliwo emitendera gy'emyaka nogamba nti oba kuva ku mwaka gumu oba ku myezi ebiri paka ku myaka kumi omuntu omukulu ye bwajja nga badde ayina ekizibu ekyo titusobola kusika magumba ago n'addamu n'atereera omuntu ekyandiba kisingako ddala obulungi kutandika ng'omwana yakazaalibwa wiiki emu bbiri awo satu mwezi ne tutandika okutereeza ekigere ekyo nga bwe gambye tufuna obujjanjabi butuufu nyera bulungi nnyo singa tutandika ng'omwana muto kubanga nti ebinywa bino biba bikyagondabigenda okunaanuula bwenti sisanga buzibu bw'amaanyi n'omwana tafuna buzibu bw'amaanyi tugundi ne tugenda nga tulapaka tukitereera naye buli gye yeyongera okukula n'ebinywa bino byongera okuguma kati obujjanjabi bwe bujja kutwalako obudde buwanvuko okusinga ku mwana nga muto ne bw'aba akuze ng'ali emyaka abe 5-10 tusobola era okumujjanjaba ne tukitereeza tutandika n'okusibako pulasi ezo nga bwe ŋŋambye naye awo olw'okubanga ebinywa ebimu biba byakakanyala dda wayinza okwetaagisaawo okulongoosa obasajale neera kigenda kitereera kati omuntu omukulu nga ye yazaalibwa n'akula nga kigete kijjanjabiddwa obuuza nti tumukolere ki we tulina okutuula naye ku mmeeza ne tukkaanya nti ekigere kyo bwe kiba kyakyama dda wakimanyirayo mu bulema bwakyo busobola n'okwetuusaako okunoonya muwogo n'okola emirimu gyo nga kiri bwe kityo lwaki tukuwa buwingatto ne tukikuumira awo n'otandika okukola emirimu gyo naye bwe kiba nga tusobola okitereeza tukitereeza kubanga ekigendererwa ky'okutereeza ebigere kino number one is what to improve the quality of life nti omuntu asobole okweyimiriza n'obusobozi obweyimirizaawo kati bwoba ng'oli musajja mukulu wa mukazi mukulu ng'ate okukulongoza tugenda kukuleetera ate kwongera kuzingamu okusinga kusobola okweyimirizaawo awo keŋŋambye ntutea netugaa naye ssebo bannyabo lwaki tukirese bwe tuti n'obebbererawo mpolampola n'obeerawo mpolampola kati ekyo kye tutaagala muntu akule tutandire kumumatisa bumatiza sigala bwotyo bebbera mpolampola saako ekigatto bwe kiti kwata n'omuggo bebbere abyo byetwagala tuleme kutuukako mu maaso dokita onyonyodde notutegeeza nti no emulago bwe baba bajjanjaba abantu abalina obuzibu obwo babajjanjabira bwereere abatamu balina okusoomoozebwa obaoliawo nga babasuubira nti buli kimu obaoliawo kiba kya nsimbi abantu bayinza ku accessinga batya gwe dokita oba bannaffe abali mu department eyo ne basobola okufuna obujjanjabi bantu bakyalo bangi gye bali eyo naye nga tebamanyi nakumanya nti obaoliawo basobola okufuna obujjanjabi buno sebo neyanza nnyo ffe ng'emulago tulina ennaku zetujjanjaba obugere buno obwa kirabu fu tulina ennaku bbiri mu wiiki lwe lubbalaza n'olwokuna naye buli ddwaliro gonna gonna ne genjogeddeko gawa obujjanjabi bwe bumu naye galina abalala ennaku ezaabwe nti ono lwakubiri ono lwakusatu naye kati ffe ng'abemulago tulina obbalaza mande n'olwokuna tujjanjaba obugere buno naye era singa omuntu abazze nga bano abasooka nga olunaku talumanyi tetumuzzayo nti ddayo tumukolako naye ne tumuwa ennaku ez'okudda nga zikwataga ku lunaku olwo kirinamu omugaso ki nti abantu buli lwesiŋŋaana mu kifo ekimu nga mulina embeera y'emu kyangu okubasomesa emisomo gyaffe nemugitegeera kati singa omwana ajja nemusobako olwaliro ekya ne tukibeera kyaffe kyababiri nze nabazadde tebamanya bungi ki obulio bw'abaana bano naye bakuŋŋaana ku lunaku olumuntu lwa bbalaza oba lwakuna nabo benyini beekulamu omuno n'asomesa munne nti kino wakivuunuka otya anakola bwe nti pulasi eno girabira buzibu ki bwasanga buli bwe nasanga wabuvuunuka otya nakola bwe nti kati neweesiŋŋaana nga toli bwomu ekizibu lwo kiberamu obwomu okiraba nga kinene nnyo naye bweotuuka mu kizibu n'osiŋŋaana nga n'abalala gye bali olina
satisfaction yofuna ti sinze nzeka uwiro kivuno kamangu yensonga kirugya yibonera bwabwerere kubanga twina banafa abatukwatirako okuteeka mu kasente kibina kiri eyo mu America abakiyita miracle feet biba tuyamba ko ku program ya fair national craft program okusomesa abasabo baffe kuba abasabo baffe tubasomesa ba training workshops kugogo busobola kola kino no kugenda okubakyalirako kituita support supervision nokutugulia places ezo zetusibako n'engatto zino zitugulira engatto fwe package iyo naje tuku okujanja ba club food ya bwerere gwe tosamu kasente okukola bukozi busobozi bw'okuva kuwoka nojyo tulaba etukujanja ba noddayo ngenda gende wa professor atubulire naddala ku nsonga ya strength amanyi.